Okay, Uganda Lifestyle kwa tusinzira mwebale nyo kubanga mtu gobeda. Waluo story ya furumieko nukuno nyelizo koredua. Ngakulaga enkulaga nazaba imbi ya benja ulo. Obaba entertainers ya benja ulo. Love relationships ya zibai nanga. Zili secret, nenga dezima nyidua. Wabula nga zili yao, nga zibu za abuza. Okunyo njiza kuno koredua best. Oba okusinzira ku nkolagana yaabwe ne neisabe in public nebyo bitambulira ba mubbo ebisele bisinga no waliwo embeera mu music industry nti ebisele bisinga manager n'omuyimbi nadala nga manager musajja omuyimbi mukyala ogenda okumaliza nga waakiri waliwo enkolagana enjola gye babalina era nga listi eno egenzeeko wano wammanga ku lw'embeera zibaza balabibwamu n'efe b'enjawulo we batambulira omu ku bo ye Bini Ganta ne Nina Rose. Agafuluma galaga, tinina rozo ono, ne Bini Ganta, bazenga bakolera wamu, basalo batandikewo duo ya bababili, basalo batandikewo kula duo ya bababili, ngaba yimba. Not an official duo, but as friends, abakola ganida awamu. Ne oluvanyuma, batandikewo kwele ababili mnyumba emu, ne Nina Rose, ne Bini Ganta. Ero oluvanyuma, biayo ngido kutambula nga Nina Rose wabira, ne Bini Ganta wabira. Nenga roba buzako Nina Rose ne Bini Ganta chechigena maso bagamba chimu we are working partners agongero kufuma agongero kulwa ganti ngabudu wamu babeli kati sazino batambula bonna they are very inseparable wosanga Bini Ganta wosanga Nina Rose wosanga Nina Rose toswa kusuka bigera abili babitano ngarusanze wo Bini Ganta so ne bano walo akagambi wanti they became serious and they are in a serious relationship though ere mungeri yakubuzabuza. Omimba wako biliye, Spice Diana, ni manager Roger. Bano nabo tebavanga yoko officially, kulangiria nti bagarana. Nenga beguli nti manager, ebisele bisinga manager omusajja ni manager omukyala, no muyimbi nga mukyala. Enkola gana yabwe ebisele bisinga, ebeera nnyo ku mwami na musajja, ku mwami n'omukyala. Ebifuluma biraga, nti Roger ne Spice Diana ono, find their managers, kwa Spice Diana yali signed under source management ya Roger, mwatambulira emirimu gye. Na ye, agafuluma gara ganti panobe kuwa nako mpola mpola. Elaba ine nkola ganeri secret nyo. Elanga bala iwa konyo mbifuwe vye nja ulo. Nga singe vayo musajja atambala Spice Diana na mrumba lungo. Gano kula nga Roger ava mumbela. Saya wasajja mkola research wane. Gano kula nga Roger ava mumbela. Bano nejuzi Spice Diana wala tikirwa. Yebaza nyo manager Roger kukutikirwa kwe. Ni mamo ina mwebaza nyo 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 nidala. Olokuwa te mkuro ni yavayo na ayamba ko Spice Diana kuma agenda maso. Bano nabo, wandibanga waduwo. Hagenda maso wakati waba na babili. Wadenga tekali officially pronounced out. Rojo ni yale manajinga bafana. Yamanya gama tofi Roja Rubega. Omulala ye DJ Nimrod ne DJ Lola. Bano bombi bali eyo ku Galaxy. Jiba senzi la jokolele mirimu jawe. Jemuita zina. Abano bale bako nyumbuli sona wosanga Nimrod wosanga Lora Nimrod yabade mentor wa Lora DJ Lora omchalo ogumulaba mixing ya muziki yabade mentor okuva jiali onna era yam promote zo mtu sano obali eranga nabaga fulumagalaga these people baina echenjalo chebali wakati wawe wadenga tachiri officially pronounced so Lora ne DJ Nimrod wadibanga waliwe nkolagana ili serious nga ya mkwano okusinzira ku ebyo video observed kubigena maso ya nangina wala wa Galaxy wano itwali ku museum. Ngele wala wa Lola wali ni Nimrod wabira. Deno umulala ya Grenade Official on ya imba Nkuroga na umuchara Vivian Mbuga. Vivian Mbuga no mufumbo eri SK. Na yoku wale basi SK Vivian ya sigara yake Kampala. Bala bibuwa hako ebisele bisinga ngatebati ngana. Chiga ambibuwa ntine motoka Grenade javuga Vivian Mbuga ya jigula. Ne designer designing a Grenade. Vivian Mbuga yabikolako byonna ebyo babadenga tebatengana okuva lulilo naona before Vivian Mbuga tanaba nagenda mukomera so bano nabo waliwo ebiri mu court Mbuga ne Grenade waliwo okwerya ngano okulyawo then omulala ye Levickson ne Winnie Nwaji bano bombira badenga bekwana okumala ekiseera naye ngwezo ga instead bimanya bazenga bakukuta kigambi wanti buli kiro Winnie Nwaji tachava ku simu nenge simu jabe lako ya Levickson. Ilanga bane, kula gana weli. Unino wa jono yali ya ukano msaji omurasta farian. Awa denge beat singo nga batu. Gama tiyali singo.
Nenga anonyeza mwana we tata wa kubiri edachi tugamba account mwana wa ubala nyo ayagala funyo tata omulala bazale omwana baby woli gwaina abenga ina gwazanya kona ye erango omuntu right man gwaindi gwandibanga yafuna erage nokuda mbigere byo ye mkuru Levickson omukuru gwemita Lucas tuchali kugana lifestyle mwe benyo kwanga mtugobedia mbere bulunjumwe lapa.